regarder sa vie, c'est d'abord. Nyebonyene na abantu ba Museveni abo nze mbeera wo ne ngamba nganda bawali oli bankolako emikolo ne ngamba ngamba mu butuufu bantu bano babi otulaba busungu ne batusasuzaako emisomo mbu batuyigirize we bagaggawala ng'ani asomesa we bagaggawala nno haamu ne tusasula basajja battu ne tutuula bikonferensi bigundi biriwo ebintu bihoro tulinda omugagga tuyigiriza obugagga Museveni siri kusonyiwa sijja kukusonyiwa naye nga agenda tuyigiriza obugagga tetubuuka bubuusi nti yatokyereza yayokyeza obutale paaka yadi nga ye yayokyeza obuki obutale tugenda tuyigiriza obugagga wala abantu bambi abaagala okulaakulana Museveni abatomerezza omu mukwagala okulaakulana simanyi ensigo zino zidda simanyi zino zidda enente ezaala ginne waajo gine n'ogenda n'otunkana ente kumbi baakuwa kigenda kwebasizaawo ng'ebirya ssente ezo birala ng'ebikugaana okulaakulana birala kasituuva mu pulogulaamu ya vanira ne bakkuba ekigo n'oyingira muninga ne bakkuba ekigo n'oyingira simanyi obusaanyi obupamabuzi ne bakkuba ekigo ne bakutwala mu bunyonyi obugubi baalimisa bamaama bafe obunyonyi obugubi nayo ne bakkubirayo ekigo olaba biganye nga wali bakuyiirawo pasita oba osala oyita ku kkubo ebintu biganye nga pasita akugamba webiba biganye waniika omukono mu linnya lya Yesu bigenda kuta egy'emizimu ebyo ebyokola buli kyokola kigaana buli kyokola kyesiba buli kyokola tekyesumulula mukama ndi wano okukubuulira mukama ntumye nti buli kimu kigenda kuta buli kimu nga naawe otandika kugamba oba batuufu oyimiriramu ogenda owulira enjiri etabuse enjiri etabuse enjiri etabuse n'ogamba wenva wano ovaawo kati gwe ogaana obuukaako nga bakutega super life mwana owa super life atwalako baatutte global alliance nga naye atwalako baatutte nga Museveni na gwanga eryo eryo gwanga wali ne bakutega akapapula olina okufuna ebikufuula busy egwanga okaba bwoseka bwobuuka bwobuuka otuuka newensekerera noga firimu ku firimu gwe ng'ogula soda w'emitwalo ataano ecupa tonkubira simu yaawe gwe nga togwa mu cupa soda wa mitwalo ataano ogenda okubanga awummulawummulamu ng'ogwa mu kyagulanyi kyagulanyi ng'akugamba wamma biibi n'obuzibu buli wano n'obuuka kati bw'omala okubuuka n'osooka ottunka ne mulabewo owa ddala nga mulabewo ye Museveni mulabewo ye gavumenti ya Museveni mulabewo be bakozi ba Museveni mulabewo ye sisitimu ya Museveni kyagulanyi akubuusa omaze obiyita mu biri byonna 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 kyagulanyi akubuusa wano era temutya waliyo bannaffe bangi abakyajja bajja bajja waliwo be bakyebasizza buli lunaku wabaawo ababuusa gwe tokoowa kubuulira bantu jasiba kubikula wali kyagula ogwogwi kyagulanyi ng'akugamba wa akawaani kali wano wano we byonoonekera ng'eri n'omusamize naye akubbyebbyeko osegedde
bakazi bamubaliye yabasamize ke babakola eya amugambo manyiti chuka buchusi tukumamuleke byokola ngata chuka mukazi watu anakola chayagala bana kusoma nomusamize nga naye akola kyatolako byatodde. Bye bizibu bannansi bye basanga weno motivation speaker bwakubuliranga bw'otamanyi kubala business yafudde lwakuba tewabaze mwe mukola business enfu mwe mutamanyi we bazikola senga wanneebuuzaako ekikulu temuwuliriza abatakisi mukwanakwana ensonga lwaki temukulaakulana ne bakupointingira ku byekisi nga naye namala mu takisi ng'oma osuula emyezi ebiri nga tolina gw'ogambye nti bambi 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 bebi oba olina gw'okwanyi naye nga bakulangira bwenzi yaye buli siteegi balinako abakazi nga wa bakulanga bwemage ku bugambwe kondakita bw'abaako olaba mulimu okwana omu kuba obwala okyafu bwe babaako dereeva oba kondakita anaakwana bajja banyirira gw'obalaba olaba bameka abanyirira musajja tubeetu batuuka ne beevaako enfufu nebakuba ne beevaako banoonya kasente abasirikale be bazirya aba basirikale ku makubo aba trafiki be balya akasente k'abaana abo wallahi abantu eri ate Museveni bwatyo yaakuteerayo ab'eŋŋamba eri abatakisa ekikulu benzi ekikulu benzi ekikulu babeera mu bwenzi ekikulu babeera mu bwenzi gwe ne bakuwugulira eyo n'otuuka n'okwenenya oba obwenzi nga mubutuufu tewabukola nkubuulira kumbe eri be bakuteze bannayi we munaategeera Museveni ffe twamusoma Museveni kitabo kiramba Musevenism ate buli nyingo eyina bwevuunulwa eriko ne mwoyo mutukuvu ayina okukkako okubitegeera gwe bayita deep politics kasitoote otuulako oyo omwoyo mutukuvu gwe bayita deep politics Museveni taddamu okkumanyira aba asigadde kukutya buti nkubuulira y'ensonga lwaki tufuba nnyo bannayuganda bannaffe babuuke nga ffe bwe tubuuse ate ng'era ffe naffe tukyabuuka ekyo nkubuulira nkubuulira gano mazima bino byaddala byaddala nompumerero kati kankubuulireko enkola y'abaana abasajja ekituufu kiri nti omusajja yakuteerawo moto omugagga tafugika kati gole weesunga kugaggawalira mu gavumenti y'omugagga tafugika gw'olaba bigatta sente zonna balina ozikuŋŋaanya bazibajjeko mwe mufuuke nga y'alina okkuwaako y'asalawo ofune n'ezojja ku kyeyo bazitagetinze zonna bazirye zonna bazeddize bamanyi bulungi nti bajja zeddiza mu bintu ebirala otuuka eyo ne motivation speaker n'akugamba ennyumba egenda kutta sente zokola business kumbe motivation speaker Museveni yeyamutumye kati gwe musajja wattu ojja n'akasente k'okuva mu ggwanga gy'okanoonyereza bu miliyoni 10 miliyoni 2 miliyoni 5 ng'oyingira business za Museveni kumbe biri mu connection abakulaakulana be bano bamwana bwani abantu bali mu biduuka ebyo nga naye bannyini byo balala b'emisolo balina engeri gye bagidoojinga omanye engeri gye baatomeza abantu abo abantu abamu babalimbalimbanga abasuubuzi abamu kano k'abasuubuzi babalimbalimbanga nti bo balina engeri gye basobola oddoojingamu emisolo gyabwe era balina abanene mu revenue kubanga emisolo mingi kiwaliriza omuntu ne bwe yalibadde yali yagadde okuwa omusolo mutuufu alaba tajja kufuna n'ayagala ayite mu kkoona kumba ogenze mu ssaako lya Museveni eri Museveni bakunootinga nti emisolo ogidoojinze emmaali yo bagenda ogitwala ne bizinensi yo bagitwale bino babikoze abasuubuzi era ekivaamu bizinensi bwekulema nga bo bateekawo abaabwe nga bo bateekawo abaabwe nga bo bateekawo abaabwe okategedde
bakutega yoli najja nakuganze ninayo munene eyo asobola biku yisizawo gwe musajja tunawe no gamba hey enti ye okay ngabiyitawo kumbe bakoze echi bakunoti zo yisizawo ebintu ata ono byembulira kike kimunyiziza ku byonna mazima gasusso obungi gajja baluma gajja baluma naye bino byetwogera byaddala gwowoza ninayo mukwano gwange ali eyo mu revenue asobola okuyamba n'akuyisizawo emmaali yo nga banootinga ngeye osasulayo nguzi nga banootinga nga banootinga lubolu pyu nga bakugamba jangu ssebo gyate kiki anti wano tewawa musolo wano noyisawo bino nawo tewawa noyisawo biri nayo tewawa leta sente nga teziriiwo edduuka balitutte business bagikozeki okubye kubye ku masimu banne weewole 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 neze weewoze nga nazo bazirya nga ne business efa bakuleka onoonya kusasula yakuwoze otandika kunoonya agula ttaka ate yali yagulayo kukatakako Museveni bwatu bwatu avuwaza osegedde ng'onoonya anaagula ttaka anaagula ttaka osasule yakuwoze bino byaddala ogenda okuddamu okudda mu bizinensi nga ono akulimba nga ye bwagimanye ennyo kumbe no trap olaba munna akola nga naawe ogamba nange kangire kumbe bo bafuba bakuggyeko akasente eri system bagiyita mugagga tafugika omugagga takola ki tafugika aivu wiru endi ate neerese kaki baji nabagambi bino byembagamba bibaluma aivu baji ripotinga bino bye tubagamba bibaluma live baji ripotinga okitegedde birumira ddala nno bino bye tukola kubuusa kubuusa abantu bajja bbuuka mu ngeri yonna n'abatali yagala kutuwa matu kutuwuliriza bajja mmala bawulirize waliwo omukyala gwe bandeetedde tyanti munnange waliwo amuli obubi ayagala mmugoba mu nnyumba ye nti ennyumba eriwa katulabe ennyumba ngendo olaba ennyumba matiribona ne ngamba tulage eyo wateeka wa contributinga eggwanga kukyuka oyagala muyambe nga tewaliiwo ne mugamba kati ffe abo basiiba bagamba abaana baabwe ffe bye tulimu bya kisiru tayimu gye batwala ennyumba ye kati yajja mutaase ne ngamba oyo gasiya simukola ki simubeeramu simubeeramu okuggyako ng'oli andaze ndi munnange ndi komuleedi tuli wamu mu kino maali yange bagitwala tujja yimirira ffenna tulwanirire maali munnange nti ndi komuleedi gye ennyumba yange bagikola ki naye ebyo tulinayo obumalu mulowooza tuwogganira bwerere mwagala tumanyira gugale tukimanyi nti mwe mutuvuma gye mubeereeyo mwe mubeereeyo ne mutuvuma ne mugala tuli wano mu kukola bya kisimu oli najja nkisekka olaba omukyala bamutwalako ennyumba ye nti mukyala ki ennyumba eriwa mbuulira wa contributinga ku situlaga eno mbuulira awo bw'omala okumbuulirawo firi saagala wadde olwataano firi firi babeera eyo ne batuzalawa ne bagaa tuli mu kuwoggana batulabanga basiru se bobeera batukozese bwe baba bali mu bizibu bwe bakuleetera information bugwe balowooza gwe oli wano kuwogganamu naawe kabagibbo oyingire ennyumba kabagitwale naawe situlaga ogiyingire
Kubanga na febi yatu ingiza zari imbira. Tuwala ba. Mbunze siri mu politics. Ulaba biku uba ube nyumba yuba jituwala mboja wachi seka. Mboja wachi seka. Abubula babu. Nze nkulaba ne nkuka nyinyonyola kati byaze bitya anti olaba bino omugisha kati muna ebintu lwagateera lwagateera n'amugamba va mu nju eyo wamugamba va mu nju eyo kati munaye oli enyumba yagisikira nti anti kati olaba ogenda obawulira bonna nga bonna oli mu BNRM yayagala olwanagane n'oli y'omutaase Ngabi kunyonyola byonna tumalubi kunyonyola ngomuba ndi kati abadde ayagala tumuyambe mu ki kabajirye oddemu ku magezi okitegeere nti ekiri atabaala okitegeere ndi wowagira omubasi w'ekyambe basala munno gwe osirisa owooza tebikwatako Nawe ujja tuluka nga basala uwo. Nze mbalaba nga bazunza bu information. Mbu nina information. Nze information je njagala ya Museveni agenda atya. Ye information je njagala ebirala temungamba ugasiya wamu. Museveni agenda atya. Segede. Nsobi ichi Museveni zaakoze. Biamache ebiriwo. Ezo janga. Nebo bolo uoza. Okuja kongo likomo ledi. Kimunange tiye mbereri woyeno munange tiye mbereri woyeno nze sebo nyamba batukube emigo ugambo dia chidabo katusoke tulete kubatesa mujimu bereko ni bimugambe nsi nilero abagabi bo be nkofira nga batono ha Abdul Nasser Jambo wangi Ogambo teka blaza Ogambo Dikiri ya mganda angu Ogambo teyo Nibia angibyo novi manji Tobalabu la baveka avu Yona Nenga chechiri Baveko tobalabu la Tawali chamani mganda angu Ogambo te anate Obawa mvamu Nchamulimu. Chibuye. No, chibuye ye na mweso nyua. Chibuye na mweso nyua munange. Matu wagulubane chibuye na sa. Chibuye atufukira akaba sa. Abasajja ne batugamba nga baku gamba wali wakuloga kuloga. Nenga mwotani kutuno vila babo hivo. Wemulimu, mwemulimu kumu. Gendo laba nasa. Nasa na ye njala ye imurumu. Uweno laba kamia na yenjale mwuma mwembera chechi mwuma ogeno ba chihene na yenjale mwuma ogeno laba ogeno kubala babo nabo neno gaji batu no gafe na rumu Kume chijambia ya Fenanga chijambia ya tuliobu vi Chijambia Museveni ya tuliobu vi Ngo tunuli lala hini Wama ingira taki si mwena Nga mwena mwibumi Muno na jana Mwenanga mwiba plus man Matoke ende kusika ku eri yo Mwumuka eri Aha Aha jina yo mtao mwema nere Mwena matao sila genda Ngo walai chijambia ya Chijambia Muganda wange nkubulire Kijambia yete tuli musonyiwa newe buli baddi Omugwago ya tulabize nnaku Nice, so be thank you Ogulimba kubinze kablaza nze ne bwaba mukazi nga awagira Kijambia ne bwaba anyirira atya Newe mba mwagala nti chocho kachi moncha ya David Adalo umutemu
ndabira dalo omutemu kubanga nze manyi kijambi ya enaku janda bisa nga tulabisiza naku kuva mu paka nkadde buli wetuddanga yewuyo buli wetudda yewuyo ne bakukwata mbotikulidde wabi bakukwata ne bakuteekayo myezi mukanga mukomeza muganda wange ebyo bintu ze buli wembirowooza ko mpulira ennaku era nsaasira nnyo omuntu mu kaseera kaneena asinika amannyo mbu ayagala kijambiya kijambiya sirabayo kalungi konna kaakoze yadde tekaliiyo ojjukira ekikazi kiri eri ekyali nga wali eri ekyengera ng'ova ku kitoogaawo kikazi kyali ya ssente zange ekyo ekya traffic natuuka ne nkikaliramu ne nkigamba gwe wonaddamu giyibiriramu nja kutomera ne kiyimba kajeeke lwanteekayo munda nze nagirekanga ku mulyango nagirekanga ku mulyango nakigamba gwe olidde se ku zino z'olidde zino woddamu okuyimirira mu maaso gaayo nja kutomera kyamba kabubasi nagirekanga ku mulyango nga kiridde nga omanyi omuntu gw'olidde emitwalo esatu leero noddamu nenkya omuli esatu n'oluddako omuli emitwalo esatu n'oluddako nakigamba naye gwe nnyabo nedda goloza siina baana ekigaa ekiki mukanda wange yankuba ento nonga kinkwatiraki mpamitiraseemu omanyi nti kirabika kyali kyakuggulyawo n'akabiina gugambye nga gwokiwa esatu zakabiinaonzigira mundala kinengera nekibuukabuuka neŋamba banajiwuye nga puresha eziri mutakiso zimanyi leka n'okuleka nzirowooza nane busego olusi nafiisayo nga siyita busego olwo kati ng'ojja omutima gugamba ngenda yita ku lukadde eri bunti neetoloole bwe twaddukako omuki twaddukako ow'ennyama ayambadde ebyeru nga tulowooza musirikale musajja watu agenda mu lufula netwambuka ku dome okudome otegeddewo netwambuka omusaba ate yatugamba naye nonga alinga ow'ennyama saka mwogere ku bisajja bya utoda bisajja bya utoda nga byabonyabonya abatakisi soka ove ne ku utoda gwe bukubo kijambi yatulabize naku muganda wange nosimba emadala ku kibuga nolondawo omuntu wa bitaano omutwala mu kibuga ate n'omuwa ebitaano mukwana emboozi yaffe gireke nze kabulaza nkubuulire omanyi ekimu ekyandeetera okugamba nti no kansooka omulimu ogwo nguleke nali nsayininze nga ŋŋenda kufa n'omuntu nange ekyo kyenali nsayinize naye bwe natulamu wansi nendabanga kyayina ebiseera byange eby'omu maaso neŋamba lwaki seesonyiwa omulimu guno eno neŋamba akanguleke kanguwummule ŋŋende njiyizeeko ewalala obere ku puresha ya kijambiya ne muno gwokola naye kireeresi naye era naye akutunulidde akutulugunya ate nga teri kinnuma ng'aba tutulugunya ekimanyi ate nabwo nga busajja bwa kijambiya twali tetunnabuuka nga bwebwambala saati bwebwambala bwewabeerayo bineno simanya mbukololo kulayira bwebwambala tishati eza yero nga omanyi kyebukola nga awali paakingi buteekawo obupande no paakingi nga bukimanyi bulungi wano tewakkirizibwa bukolagana na poliisi wali naye miti yeyanyumira miti namugamba baba omusajja bwobwo otambula ekayo abantu obusajja akasajja kaako tambula akasajja kaako nkalaba ekayo abantu akasajja nga kagwa mu siteringi kati miti yajjayo ekiso n'akagamba oyagala oli mubi n'akafunga negiwunya akaseera nekafuuka kakuliira ku nsiko oyagala kubba mmotoka z'abasajja omusayi yali yekyawadda ngaalinga asaze enkoko unamumanyi miti
Muzata. Yari kati yakomao yali adukira ko ko mchala anti yamala naduka na agenda. Yateka ko misinde na soka bulamu. Yamala nadda. Yamala nadda. Yadda kati mwali. Umanyo mugamba. Tambu obusajja bobo mbulaba. Ayaba donge muga. Ngata ina munne tomu. Ina munne tomu bakubwa bavuga moto kenkalu ne bagamba mbunno kano. Kano bakubye kabindo. Sipo ga yekise. Teka ya watu. Gemoro kankalu. Gwe. Gwe. Nenga mu byonna umaru. Mu byonna tetugwa mu subi ekikutta obudde. Aisha kino buta mulo. Kino buta. Wachama nga noli ya kamere nola baba nonga bayita one ebigombe. Nogamba womali kana okuleta muganda wangu. Omalirizo kulia merenga wera likidira wakati zentandi kidola nani nana kala kumalo kulia mere moto kujire kawo gende kana yo genda jire kira wani we waraba msajia wo ono imam imam omutegede ya genda wa nabingo jukile nabingu maali wa kwa atachi nga wabela ubu yayo ubu nyele nga kwa atembo duka hati hapa ampangisa ngamba fuga uwe kukamba imiri gamo kula ngori oimirira oimirira hati ya ngambe chi chibaruwa changu mimeka tani bisele vionge tani nyingi nga ngamba yoro tu ya fit ya sanga na kupuru wajiri wa abe nga ngamba wadeo kati munangi tube enda paka nsanji kati tubda enda mbata kala yita wangamba ina yimirida mu kugamba tambula ah nga yimirida mu ya yenga umatukedi wano tobele mwina biya na mwambazo mugua na mwamba tambula kati nzi sasu mula sasu kwa kutege nanti ya mwambaza mugua mfuge mwoto kwa mwamba sika nga sika mwuzi mwia ya nge mbuze raja na nge chisa chiji kute nga mbuluga nga kukula nge omayo mbuluga nga kukula hati nge mbuze ajitwale okulievi watatekiriza kukule ya kule mili mga ino